Abayizi bitano mu kinana beba kubye emisomo oluku mutwe ku University ya Muteesa One Royal nga kubano bisatu nkaga mu basatu babuwala ate 217 balenzi. Minista wa Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku byenjigiriza Oweekitiibwa Kotiwudda Nakate akalaatidde abatikkiddwa okulembeza empisa obumu okonokola obutaweera ku mirimu gye balaze kuba kino kye kisumuluzo ky'obuwanguzi bwabwe. They are doing their work in legacy for the Tawana. They are those people that have a wonderful Chancellor wa Muteesa One Royal University Omulamuzi Julius Butinde abatikkiddwa bakalaatidde obukugu bwe bafunye omuli okukola ennyo n'obwesigwa baleme kubiragajjalira n'abakubiriza okweyambisa emyaka gy'ekivuuka obutabongoota. Ssaabasajja Kabaka yabagamba nti temubongoota. Yatukuutira nti abavubuka temubongoota. Do not slumber. This is a loaded statement which is calling upon you to really not give up, to do everything in your power to survive and to contribute to your country. Nebaza tata wange ne mami wange abambereddewo. Ikinyambi okutuuka wano bwe bumalirivu okwewaayo n'okola obutaweera okulaba nga tusoma ate tukutuzimba Buganda eyenkya. Kitegeeza okwongera ku mbeera zange ez'obulamu ate n'okwongera ku kitundu kyange naddala mu by'emirimu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.